One of the voices that will never deceive you is the voice of the heart. Erimu ku maloboozi eritasobola kulimba ly'eddoboozi ery'omutima. The voice you hear out of perception. Eddoboozi ly'owulira nga liva mu ggwe. Even if it's telling you to do something very difficult. Nebwe liba likugamba okukola ekintu nga kizibu nnyo. As long as it's coming from perception. Kasita liba nga ggwe oliwulidde okuva mu ggwe. It doesn't lie. Teririmba.